Obadde okimanyi nti gwe wenna abadde yakuwa Pulezidenti Museveni tokyalina w'omwekuliramu. Abadde Pulezidenti wa Uganda yekka. Okimanyi nti kati afuga ensi bbiri. Gamba otya? Anti Ruto mutabani we. Ife abamanyi ebyomunda, erinnya Ruto lya lunyankole. Pulezidenti bwe yadduka Amini n'agenda e Kenya kuwawanguse, yazaalayo ka Ruto. Era Ruto mu lunyankole kitegeeza lutoloka. Liggwayo lutoloka. Gwe teweebuuza lwaki? Ruto akozesa yero. Wadde teweebuuza lwaki mu kampeyini ze yajja ku faamu ya kitaawe ekisozi n'amuwa ku magezi ku ngeri y'okubbamu obululu. Bwe bibadde byagaanye nga bagaanye omulangirira, Museveni n'amuwa ku takitiiki abantu ne balwana. Byabakama weeri n'agamba owaayi, musabba tajja wano n'ansalako. Eyo nno mboozi ya nkoola, mboozi ya nkoola.